وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، متندى مجبو بتعليم بكين دي بقنا بتندى بنا الله سبحانه وتعالى كاكا سانتي ياسين زباي كم بطوف تغطي واقوشين تتلاشونا تمسابا سوك ساسا نيمي لينبي كمكمال في النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة بي أبي بتي و نابو بنا ونا تامبو جاكولونا مويو بيسوميسا tusona ko tusinkana Allah kitabu kimoja rwalero tutandike kitabu cha fe che kitiwa muallif rahimahullahu taala chiatuma alwajizu fi aqidati salafi as-salih ay ahli sunnati wal jamaa alwajizu kitegeza echintu echifunze alwajizu kitegeza ekintu echifunze kati wano alwajiz baba tegeza alkhafifu min al-amri alkhafifu min al-amri ensonga enfunde enfunze gamba jibafunzizza الوجيز بمعنى the brief one بورزونغ بسيكا كاوما the brief one الوجيز بمعنى الخفيف من الأمر وهي وجزة الشيء يشينتو كبانغا باتكوا دي مبفونزي قاتو الشيخ تشيشاغان بوانو الوجيز في عقيدة السلف الصالح okufundiza enzikiriza y'abaakulembera abalongoofu mu bufunze alwajizi bimaana enzikiriza ey'abaakulembera abalongoofu mu bufunze kye kitegeeza alwajizu fi ahli fi aqidati ahli fi aqidati salafi salih enzikiriza y'abaakulembera abalongoofu mu bufunze jagendo tuwa kati wanawasi na gamba ahlu sunnati wal jamaa irabu babu okugira kaba salafu abakulengebya agamu kumanya babwe beba ahlu sunnati wal jamaa agamu kumanya gawe yutlaqu alaihim ahlu sunnah ahlu sunnati wa ahlu sunnati wal jamaa babaita ahlu sunnati wal jamaa ekitabo kino bufunze kiba kigenda kutubuulira obufunze bwe enzikiriza y'abaatukulembera abalongoofu okuvira ddala ku nnabbi waabwe ne bassahaba abaffe n'okutubuulira kikkirizibwa omuntu okweyita omusalafu era obusalafu kye ki abaffe omuntu akkirizibwa okuteekawo ekibiina n'akiyita jamiyatu tabligi da'wati salafiya oba tekikkirizibwa ebyo nabo osoma ekitabo kino kiba kikuyambye okujjawo ekigoyewezi nga yenna abantu kubalina ku kigambo ekigamba nti omuntu akkirizibwa okweyita omusalafu oba takkirizibwa ekyokubiri okuteekawo jamiya n'ogiyita jamiyatu tabligi da'wati salafiya kikkirizibwa oba tekikkirizibwa abaffe abasalafu bo be baani era bali ku nkola ki kyekitabo kino kyawandiikibwa mukadde waffe أبو محمد عبد الله بن عبد الحميد بن عبد المجيد آل إسماعيل البزار الأثري ثم العراقي نزل إسطنبول وان قال يكون إسطنبول عفى الله عنه يتمرز طبعا يتوقين لكسما ما كاركم بنا مكم من مكاغا كتولمكم بنا mwana mmeka mwana mukaga kitegeza kyakaita ke emyaka 30 okuva tabaine esembyeyo lwe yagifulumya mumanyi mukubamanyi be Iraqa wakadhalika era aina
jamuiya yatandika iranga musomesa wa hadithi ni ulumu endala musajja yasoma ku bamanyi bangi abe Saudiya wakadhalika ni Istanbul nayo ekitabo kino kiriko baseka abaki wako emikaddima abawerera ddala 20 nga basheikhe bagamba kitabo kirungi nnyo era nga bakubiriza abantu okubeera nga basoma ekitabo kino olw'obulungi obukirimu Sheikh Abu Muhammad Abdullah ibn Abdul Hamid ibn Abdul Majid ekitabo kino yakiwa abamanyi bangi nnyo okukisoma okukikakasa obutuufu bwakyo n'obulungi bwakyo Sheikh omu ku bammemba aba Hay'atul Ulya lirabitati ulamai lmuslimina abali ku lukiiko lw'abamanyi mu nsi yonna omu ku bammemba abatuula ku lukiiko lw'abamanyi mu nsi yonna ayina omuassasa gwa maktabati lguraba addawiya ey'abantu abakola daawa naye nga baguraba balinga bagenyi mu kitundu mwe babeera ekizibu ekiri kukwongeza omuzindaalo gwe bwogwongeza nga nze ngussa wansi kyekizibu ekibaawo kyokka anti nze nkubuwedde ekizibu wekiri kati gwomanyi bwogenda okikola bwogwongeza nga nze ngussa eno wansi naam idhan sheikhe mumanyi munene abamanyi abakakasa ekitabo kino ojja balaba balina amabaluwa ge bamuwandiikira agakulembeza wano oba okukaddamu ekitabo kino okubeera nga buli omu yakiwaako ennyanjula abamanyi bawerera ddala 20 abamu kubo benyinza okubuulirako kuliko al allama Abdullah ibn Abdul Aziz al Uqayr kuliko Sheikh al allama gwebayita Abdurrahman Jibrin mumanyi omu yali atu kubamanyi abaali batuula ku lukiiko oluwa fatuwa olw'oku ntikko mu Saudiya yafa emabeka awo Sheikh Jibrin y'omu kubamanyi abaali basinga okuweebwa ekitiibwa omulembe gwe era yawangalanga nnyo ne Sheikh Ibn Baz nga batuula ku lukiiko lwe lumu abamu kubamanyi abakakasa ekitabo kino kuliko Fadilatul Allama Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzani wakadhalika kuliko ne omumanyi oyo gyali mulamu kati bwemba okwogera kuliko ne Fadilatul Allama al-Qadhi Muhammad bin Ismaila al-Umraniyi wakadhalika kuliko maali Sheikh al-Allama Salih Abdullah ibn Aziz al-Sheikh ono wokutaano y'omu ku bamanyi abava mu lulyo lwa Sheikh eyakola endagaano n'abakulembeze abakulembera Mamlakatul Arabiyatu Saudiya buli gw'oli gwe bayita Ali Sheikh abava mu eyo famire bo basalawo babeere ku saidi ey'eddiini bano ba Ali Saudi Ali Saudi bo babeere ku saidi ey'ebyobufuzi Baali Sheikh nga bo bali ku saidi ya ddiini bwe bakwatagana ababiri ne banywezaawo eddawula eyo n'okutuusa olwaleero ky'ova olaba Mamlakatul Arabiyatu Saudiya ne bwebaamu emigozi oba n'ogitya esaidi yayo ey'okubiri waliyo irimu n'okulwanirira eddiini okubeerawo eyo ndagaano bagikola nga batandika ddawula eyo nga bagitandika saidi emu eriko Ali Sheikh yevaamu bamufti buli mufti owe Saudi Arabia ayina kubanga avamu eyo famire katono y'omu ku bamanyi abavamu eyo famire abaliwo ku mulembe guno abaamaanyi ddala naye gavumenti yamusikayoko nemusaba akkirize ye at least emuteeke mu Wizaratul Awqaf abeere nga yakulira ministry ya awqaf etwala eby'eddiini emizikiti gyonna naye nga
mumanyi wamanyi nnyo ebitabo byebimu ku bitabo ebikyasinze okuba mu irimu ennungi ate nga ebitabo bye byangu eri batalabatul ilmi buli muntu asobola okubisoma n'abitegeera Allah yakimuwa ekyo ebitabo bya Sheikh Saleh bin Abdul Aziz Ali Sheikh buli muyizi asobola okubisoma n'abitegeera Allah yamuwa okwangu ya irimu musajja avamu eyo famire era senga mufti aliwo abavuddeko oba avuddewo ekikwewunyisa okuwulira nti oyo Saleh bin Abdul Aziz ayinza okuba nti ye mufti owa mamlakat arabiya saudiya baali sheikh nkugayo bebavamu bamufti layini yaabwe yo yairimu baagana ogiyingizaamu ebyedduniya bano baali suudi bo bali ku byadduniya ebyobufuzi bali baali sheikh bali ku byairimu omuntu yekka yali yeetobeseemu mu famire eyo n'abeerako mufti atavamu eyo famire yali Ibn Baz rahimahullahu ta'ala yekka yali yeetobeseemu awo nga ki ekyamuleetera ekyo nga bakkaanya bonna katibatan nga tewali yeesazeemu mu famire eyo n'obulungi bwayo nga ku mulembe gwe tewali wa amwenkana mu byonna mirimu gye yalina bonna bakkaanya ba famire eyo ne bagamba oyo akyatukulembedde ali ku ddaala ddene nnyo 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 wa hatta ne Ibn Uthaymin kana yatarifu bifadli hadha sheikh ne Ibn Uthaymin yali nga anywezawo obumanyi bwa Ibn Baz agamba oyo mumanyi atuli wala nnyo wakadhalika ne Sheikh Saleh Fawzan n'abamanyi bonna Jibrin bonna bawangadde ku mulembe nga bawangaddeko ne Ibn Baz awamu nekyo nga alitalaba bonna baali bagamba tetulina bwe tulinnya mu bigere bya sheikh so yensonga lwaki ekifo bakyeresa mu biseera bye ne bagamba Ibn Baz abeere mufti nga bonna balaba tewaliiwo yenkana bulungi bwayina mu irimu mu kutya Allah ne mu Allah subhanahu wataala ulumu endala ziyamuggulirawo so ne bamukulembeza yekka yali abaddeko mufti nga tava mu famire ya Ali Sheikh so oyo Sheikh Saleh naye ekitabo kino yakikakaza n'abamanyi abala 22 ne bakakasa ekitabo kino ti kituufu era kirungi kyakusoma era nnyini kyo wano ye bwe yali akyogerako yagamba kino ekyasembyeyo yakitaddeko empeerezi olw'okuba ekitabo kino kyatandika okusomebwa mu bifo ebisomesebwamu irimu kati ng'ate waliwo abantu baganda baffe abatali bawarabu ng'oluwarabu oluusi lubasumbuwamuuko kati n'ateekako empeerezi olw'okuba nti ekitabo kino kisomebwa mu halakaati mu bifo ebituulibwamu ebisomerwamu irimu kino ekisembayo n'akiteekako empeerezi olw'okwanguyiza batalabatul ilmi abantu abanoonya irimu bwatyo bwe yagamba so emikaddima gino abamanyi gye baayogera ku kitabo kino tetugenda gisoma kati tugenda kugenda butereevu ku ta omuallifu w'atandikira ekitabo kye nga nayo ye peegi eya 25 ta'rifu al-aqida ekitabo kitandika ne definition ya aqida jukira aliwajizu mazo kikubulira kitegeeza ekintu ekifunze kikyatufunziza aqidatu as-salafi as-salih enzikiriza y'abaali kulembera abalongoofu kati aqida kyeki kyatandise nakyo n'agamba al-aqidatu fi lugha ekiyitibwa aqida mu lulimi oluwarabu hiya min al-aqdi kiva mu kusiba kintu wahuwa rabtu arabtu kwe kuba nti osibye ekintu era n'omyumyula n'onyweza wal ibram nakyo kitegeeza kusiba kintu n'okinyweza wal ihkamu watawthiqu awo gonna makulu gategeeza kigambo kimu tawthiq nayo kitegeeza kunyweza kintu washaddu biquwa era kunyweza kintu namaanyi watamasuk n'ekintu okubanga kikwataganye walmuraswatu wal ithbatu ebyo byonna bitegeeza kunyweza kintu waminhu lyaqinu waljazmu
eromo makuru agumemuri ekigambo ekiyitibwa aliyakinu waljazmu. Aliyakinu nakwo kubeera kukakasa kintu olukakasa n'okumalirira okumalirira ekintu olumalirira olutasigaddeemu kakunku, nakyo bayita aqid. Weddemu ebitabo onaagala ekitabo ali mukanzo yamu nam n'agamba nti ekyona wal aqdu kyebayita aqdu okusiba naqidu lhalli. Bw'oba ogamba oyinza okugamba nti ye opposite y'ekigambo alhal, alhal kusumula ekintu kukisumula. Aqidu kusiba ye opposite ya hal, ekintu okubanga okisumuludde. Wayuqalu aqadahu ya aqiduhu aqda, era bagamba akisibye olusiba. Wa minhu uqdatu lyamini, era omwo mwe muva ekigambo ekigamba nti eno uqdatu lyamin aqidu kifundikwa ekyokulayira oba kifundikwa ekyannika. Aqdatu lyamin, uqdatu lyamin, oyo asibye ekirayiro kye, baga nti asibye ekirayiro kye, oba uqdata nikah, oli asibye ki nikah. Byonna biva mu kigambo aqdu. Olwo lukyali lulimi luwarabu. Qala llahu ta'ala, Allah yagamba la yuakhidhukum llahu billaghwi fi aimanikum, Allah tabavunaana mu biragiro byammwe ebibadde ebyokusaaga ng'oli abadde agamba wallahi ng'asaaga, wallahi ojja kujjo ndabe, wallahi ojja kujjo nambule, wallahi nakunoonyeza nombula. Ebirayiro ebyo Allah tabibavunaana. Walakin yuakhidhukum, Allah abavunaana bima aqadtum laiman, kwebyo byemba mukakasizza. Kasite ekirayiro obanga olayiro okakasa n'osiba ekirayiro kyo, ekyo Allah subhanahu wataala kyakuvunaana. Wamma bino ebibadde ebyokusaaga Allah tabikakasa, naye ekirayiro ng'okisibe kivudde mu nniya, ekyo kyo ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala akikuvunaana. Wal aqdu oba wal aqidatun, kati bwe tugenda kunzikiriza bwe bagamba nti al aqidatu kiba kitegeeza al hukum okulayira, alladhi la yuqbalu shakku fihi lada mu'taqidihi, kubeera kulamula okwo okutakkiriza kubeeramu kubuusabuusa kwonna eri oyo aba akulamudde. Buli kasalamula ekintu nga tekiriimu kubuusabuusa kwonna bakiyita al aqida. Wal aqidatun fi ddiini, kale ate bwe tudda ku aqida mu ddiini olwo, ma yuqsadu bihi l itiqaadu duuna al amali, baba bategeeza ekyo omuntu kyabeera nakyo munzikiriza nga tebategeeza mirimu, nga tekuli bikolwa, wabula aqdi nga kyokkiririza mu mutima ngaeswala, ekiswala kikolwa soko kize wabbali okusiiba kikolwa. Kati bagamba aqida mulimi eno mu ddiini, baba bategeeza enzikiriza omuntu gy'ayina ng'osoose n'ogiggyako emirimu. Okiraba ka aqidatu wujudillah, ng'enzikiriza y'okubeerawo kwa Allah, eyo nzikiriza. Wa ba'thi rusuli, n'enzikiriza y'okuki y'okutuma ababaka, nti Allah yatuma ababaka. Waljamu aqaid, mu pluro yaazo zibeera nzikiriza. Enzikiriza y'okubeerawo kwa Allah, enzikiriza y'okubeerawo ku nnaku lw'enkomeero, enzikiriza y'okuzuukira, enzikiriza y'okuba nti waliyo ebibonerezo by'omu kaburi, ezo zonna nzikiriza. Wa khulasatuhu, mu bufunze bwayo, ma aqada al insanu alayhi qalbuhu jaziman bihi, kyeky'omuntu omutima gwe kye guba gukkiririzaamu era nga gukikakasa. Fahuwa aqidatun, eyebeera enzikiriza gyakkiririzaamu, sawaun kana haqqan au batila, kyekimu esobola okubeera enzikiriza y'omuntu gy'ayina nga nfu oba nga ki nga ntu, yo bagiyita aqida. Eryo erinnya terigivaako mu lulimi oluwarabu. Jjukira olulimi oluwarabu si lwe tulamulirako, olulimi oluwarabu lwo luba lugazi, naye shariya bw'ejja yo n'ekufundiza
negambe byo nawa doluli defe twagala mukino kati kibaita akida yenzikirizo omuntu jayina mutima esobola okubera enzikirize iyo ntufu jayina obenzikiriza nchi mfu tewali mutawana mulimi oluwarabu bajita akida al akida tu fistilahi kati ate enzikiriza ene waffe musharia bagamba hiya al umuru allati yajibu zensonga ezikakata ayusaddika biha alqalb omutima gw'omuntu okubeera nga guzikakasa watatumaina ilaiha annafsu n'omutima okuba nga gutebenkera gye ziri hatta takuna yaqinan thabitan ne zibeera nga nkakafu nga nywevu nnyo la yumazijuha arraibu nga tezeetabulwamu teziyingirwamu kubuusabuusa kwonna wala yukhalituha shakku ate nga tezeetabulwamu kubuusabuusa kwonna ekibaita enzikiriza mu shariya hiya al umur allati yajibu an yusaddiqa biha alqalb zibeera nsonga ezeetagisa omutima okuzikakasa watatumaina ilaiha nafsu era nga omwoyo gutebenkera nnyo gye ziri hatta takuna yaqinan thabita okutuusa lizibeerera ddala mu mutima gw'omuntu nga nywevu nga teziriimu teziyingiramu wadde okubuusabuusa wadde okwetabulamu obwetabuzi okubuusabuusa ayi amakulu al imaanu ljazimu obukkiriza obunywevu la yatatarraku ilaihi shakku tebuyina kubanga buyingiramu okubuusabuusa kwonna lada mutaqidihi eri oyo aba abukkiriza wayajibu an yakuuna mutaabiqan lilwaaqici era obukkiriza obwo bukakata okubeera nga bukwatagana n'ekiriwo la yaqbalu shakka wala dhanna nga tebukkiriza kuteebereza wadde okubuusabuusa فإن لم يصل العلم إلى درجة اليقين الجازم لا يسمى عقيدة بكوبيرانغو مونتو اكينتو تشكيريزام تشيتوسه كويريمو انكاكافو ngachalimu akantu kunna kabusa busa ngokumanya kwamanya ekintu mathala nomubuza nti yokkala chi ngasobola kugamba eyagure newe damu nombuzo ogwo kubiri kala ya guru kakasa naga naye kati etina tanna kuba na yaqini te yokala ya guru kubanga bo munyenya nyenya mboti afuna mushak kati omuntu bwabanga omugambo osinza nti Allah nomugamba Allah go sinza jali nagamba nti Allah jali omanyi nti Allah jali nti na iche chikumanyisa okubeera kwa Allah ebitonde ebiri ku nsi bubonero bwakubeerayo kwa Allah eyabitonda n'omugambo okakasa buli ekiri ku nsi Allah yakitonda nagamba naye omanyi kaakati kati tannafuna ilimu eyenzikiriza entuufu kubanga ilimu tennatuuka ku ddaala aljazim erikakafu erinywezaawo kyakkiririzaamu kyagambye nti failam yasli alilmu okumanya kwoyina mweyenzikiriza gyoyina bwekuba tekunnatuuka ila darajati lyaqini aljazim ku ddaala erikakasa nga linywezaawo kyokkirizaamu la yusamma aqidatan ekyo kiba tekinnayitibwa nzikiriza kyoyina tebanzikiriza era abantu bangi webafulumira mu kuba nti bayina enzikiriza naye nga bagibuusabuusamu babuusabuusa mu bimu ku nzikiriza olunaku lw'enkomera okubeerayo okuzuukira okubeerayo kwa Allah ebintu bingi mu nzikiriza bakyabirinamu okubuusabuusa ne bafuluma kubanga erimu yaabwe yenzikiriza ekyalimu ashakku warraibu wasummiya aqidatan yatuumibwa enzikiriza lianna al insaana kubanga omuntu ya aqidu alaihi qalbuhu omutima gwe gukakaseeyo omutima gwe yagusibira kweyenzikiriza kyobola bagituma nzikiriza kubanga omutima gw'omuntu yagusibira kwekyo yagunywereza kwekyo nti nzikiriza nti Allah jali gwensinza yekka simugattako kintu kirala kyonna
العقيدة الإسلامية كتبابا غامبا انزكيرزا يوب السلام انزكيرزا يوب السلام بابا تجيزا هو الإيمان الجازم بربوبية الله كتبابا انزكيرزا يوب السلام ولبا غامبا عقيدة يم يوب السلام يتشي عقيدة يم يوب السلام يتشي مكيرزا مشيم وينغابا السلام tukiririza orukiririza orunywevu birububiyati llahi subhanahu wa ta'ala okuba nti Allah ye mulabirizi owa buli kitonde Allah ye mulabirizi wa buli kintu kyonna eyo tawhid rububiyya Allah ya labira ya lisa ya nywesa yatta ya wobulamu ya yavuwaza ya gaggawaza tukiririza mubulabirizi bwa Allah ku buli kintu kyonna wa uluhiyatihi okukkiriza nti yasinzibwa tauhidil uluhiya ategeeza kusinza oyo gwe tukkiriza gabira agaggawaza ayavuwaza atta newe bituuka mu kusinza gwe tulina okukola ki gwe tulina okusinza wamma bukkiriza nti atta yawo obulamu yayavuwaza naye bwe bituuka mu kusinza ngo sinza kirala obati naba kunyweza nzikiriza ya busilamu obati najitegera era bwo saze okusomesa omuteeko gw'abantu abantu n'obasomesa omuteeko gumu ogwa tawhidi arububiyya nofa ngo osomesezza ogwo oba ofudde tusomesezza nzikiriza ya busilamu naam kiddamu bw'oba nga osomesezza abantu omuteeko gumu gwokka ogwa tawhidi arububiyya nomala obulamu bwo bwonna nga bw'osomesezza gwokka n'ofa oba tosomesezza nzikiriza ya busiraamu kubanga ky'osomesezza yuqiruuna biha muslimuhum wa kafiruhum yuqiru biha jamiu nnas ekyo abantu bonna bakimanyi waata n'abakuraishi b'omu maka baali bakimanyi wala in saaltam man khalaqa assamawaati wal ard bwebabuuza ani yatonda eggulu n'ensi yaquluna allah bagamba allah bwebagamba ani atonyesa enkuba allah ani awa obulamu allah bonna neyo mu paaka byonna buli ekibaawo allah katonda atukubye omuggo katonda aleese ki katonda ale byonna ebyo bibeerawo alkawarif bita kawarif bagamba allah bingi babinasaba ku allah naye nga si basiraamu kati bw'osomesa tawhidi rububiya yekkana okomaawo oba tonnaba kusomesa busiraamu butuufu kubanga ebyo by'osinga okunyweza abantu bonna babimanyi buli omu asabe katonda buli omu asabe mu ddiini ye kati bamanyi waliyo katonda ne purobulemu eri ku tawhidi omuteeko guno ogwokubiri nti oyo gwe mutegedde akola ebyo byonna kati gwe muba musinza Allah kasito otandika okugulawo gw'omulyango ng'ebisi bivaayo buli kisi oba olina okukifunako abakuwemula abakutemerera abakukafuwaza abakugyamu buli kimu olina okifuna kasito oyingira nti banne oli mumutegedde bulijjo gwe mbagamba akyusakyusa embeera kakati buli omu ave gy'ali ffenna tutandika okusinza oyo awo oba olina okufuna kunubdha min alazaabi kuibonereza kumayinja batandika okugakuweereza era bw'olemera ku tawhidi rububiya yekka ate eriyo ayinza kukuwerekeza kivumu ng'akuvumako ki kubanga bw'aba ayina emmotoka n'omugamba weebaze mukama mukama yakuwadde emmotoka munna yagimpadde akimanyi mukama yagimuwadde okiraba abaana akimanyi allah yabamuwadde wa amma bw'otandika okubagamba okusinza oyo yekka ebirala byonna babiyimirize awo obuzibu nga butandika era ne nabbi sallallahu alaihi wasallama n'ababaka abaamukulembera obuzibu bwatandikira ku tawhidi uluhiya obw'okusinza kati sheikh agambye nti enzikiriza y'abasiraamu kitegeeza okukkiriza okunywevu ddala nti allah yalabirira buli kitonde ate era yayina okusinzibwa then wa asmaihi wa sifaatihi
netukiriza n'ebitendo bye byatendebwa nabyo Allah subhanahu wa ta'ala n'amannya ge subhanahu wa ta'ala. Allah atendebwa n'ebitendo ebijjuvu ebyo bijja kujja mu maaso ebisinga, tatendebwa na bitendo ebikendeevu. So nga abantu ne bwe baba beyaziseeyo ku bimu ku bitendo ebya Allah ebyabwe biba bikendeevu ebijja mu buntu bwabwe. Wamma ebya Allah byonna sifatul kamal, bitendo bijjuvu, tatendebwa na kitendo kirimu bukendeevu. Tumutenda n'ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byeyetenda nabyo. Oba nabbi byamutenda nabyo, tetumujjaako kitendo kye subhanahu wa ta'ala. Era wa malaikati netukkiriza ne bamalaika be, wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khayrihi wa sharrihi wa sa'iri nebisigadde ma thabata min umuri al ghaibi, ebyanywerawo nti ebyo biri mu nsonga ezeekwese byonna tubikkiriza. Wa usulu ddiini nebikolo by'eddiini byonna tubikkiriza bijja kujja. Wa ma ajma alayhi salafu as-salih, nebyo abamanyi abatukulembera abalongoofu bye beegattako. Wattaslimu ttaamu lillahi ta'ala fil amri, enzikiriza yaffe tukkiriza olukkiriza olujjuvu ku nsonga yonna eba ebaddewo nti evuddewa Allah, kibaita taslimu ttaamu. Okkiriza olukkiriza olujjuvu olutaliimu wadde kakunkuna, buli kyonna ekibeerawo sawaun ku muntu ssekinnoomu oba abantu bangi oba mu nsi, nti kivuddewa Allah, tetusigalamu kakunkuna. Walhukumu, kira yalina okulamula okusembayo. Wattaati wal ittiba, gwe tugonderera gwe tugoberera. Wattaati wal ittiba lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, nokuba nti tugoberera ne tugondera omubaka sallallahu alayhi wasallam. Wal aqidatu al islamiyya, enzikiriza y'obusiraamu. Idha utuliqat, buli wawuliranga eyogeddwa, fahiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa, yenzikiriza yaba ahli sunnati wal jamaa. Liannaha hiya al islamu al haqq, kubanga yenzikiriza bwe busiraamu obutuufu. Alladhi rutadahu llahu diinan li ibadihi, Allah bwe yasiimira abaddu be nga ye ddiini. Wahiya aqidatu lquran, wahiya aqidatu lquruni athalatha al mufaddala, era yenzikiriza y'ebyasa ebisatu ebyasukkulumizibwa biri ebibereberye ebisooka. Mina sahaba wattabiina watabiihim bi isaani, okuvira ddala kuba sahaba bannabbi n'abo abagoberera n'abo abagoberezi baabwe mu bulungi. Walil aqidati l islamiya asmaun ukhra, enzikiriza yaffeene ey'obusiraamu gye tusomako kati eyinayo amannya amalala. Enzikiriza y'obusiraamu ey'okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala eyinayo amannya amalala, gamba nga ahlu sunnati wal jamaa, turadifuha watadullu alayha, eyinayo amannya eyo ahlu sunnati, bwebaga nti bano ba ahlu sunnati wal jamaa balina amannya amalala ge babayita, ge bayita ekibinja ekyo, gamba nga التوحيد السنة أصول الدين الفقه الأكبر. أي أقومان يجا نذكر إذا إنجز يا أبو سلام أقام كمان يجا يو التوحيد سا من يجا شبين جا من يجا شبين جا كعند كوجا نجا أهل الأثر جا كعند كوجا شبين جا شابا أهل السنة والجماعة شينا من يجا شو أملا نيوان تودي كمان يجا نذكر إذا نذكر إذا يا فيو أبو سلام بس بروجي تا إريمو كمان يجا نو nga at-tawhid as-sunna usul ad-din al-fiqh al-akbar ash-shari'a al-iman hadhihi ashharu agogega singo kwatikira ashharu itlaqati ahli as-sunnati wal-jamaa ala ilmi al-aqida ilimu yenzikiriza ba ahli as-sunnati wal-jamaa basinga jita manyago tayib katyo twakalabe ebintu bibiri ekisoka al-wajiz ekyokubiri al aqida enzikiriza kyeki kati sheikh yagattako al wajiz fi aqidati as-salaf as-salih
enzikiriza y'abaakulembera abalongoofu mu bufunze. Kati abaziddaako kutunyolola basalafu be baluwa, era ekigambo salafu kivaawa mu kapaati kano. Era okukkirizibwa okweyita omusalafu, okkirizibwa okuteekawo jamuiya n'ogiyita ey'abasalafu ye paati eno assalafu. Kati Sheikh n'agamba assalafu fi lugha, ekiyitibwa salafu kye ki mu lulimi Oluwarabu? N'agamba huwa maamadwa wataqaddama, kye kintu ekiba kyayita nga kyakulembera. Buli kintu kyonna ekiba kyayita nga kyakulembera bakiyita salafu. Yuqalu, bagamba mulimi Oluwarabu, salafa shay'u salafa idha madha, salafa shay'u salafan idha madha, bagamba ekintu kiyise oluyita bwe kiba nga kyagenda. Wasalafu, kati ekigambo salafu, aljamaatu lmutaqaddimuuna, baba bategeeza gurupu y'abaakulembera. Awi lqaumu, oba ekibiina, almutaqaddimuuna fi ssayiri, ekiba kyakulembera mu kutambula nga kyakulembera. Qala ta'ala, kati Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba ekibiina ekiba kyakulembera mu kkubo oba mu kutambula oba mu lugendo babeera bakudama, babeera basalafu nga baakulembera mu lulimi Oluwarabu. Kati mu lulimi Oluwarabu ekigambo salafu kitegeeza kintu kubanga kyayita, kiba kintu kuba nti kyakulembera. Ekyakulembera ekyo kisobola okubeera nga kirungi oba nga kibi. Mu lulimi Oluwarabu kisobola okubeera nga ekyo ekyakulembera kirungi oba kiki kibi. Era ekigambo salafu mu Qur'an kyajja emirundi munaana nga Allah akyogera, naye gyonna tegiri ku bubi. Bali osobola n'okusiŋŋana aya emu ng'ekigambo salafu kigatta ekirungi n'ekibi nga byonna biri mu aya emu. Bweti gamba nga kauluhu ta'ala, hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Hunalika, eyo kunaku lw'enkomero, tablu kullu nafsin ma aslafat, buli muntu agenda kulaba ebyo yakulembeza okukola. Agenda kulabako bibi byokka, agenda kulaba ebiki? Kati awo aya egasse byombi. Kati oli bwagaza n'agamba abasalafu nti be boononefu, abasalafu be ba Firauna, mbwonna Allah weyayogera ku busalafu yali ategeeza Firauna ne Haman, oyo abeera nga yeetaaga kwetegereza oyo akyogera, ayakuteekako olukiiko olumunoonyerezaako. Nti Allah weyayogera ku busalafu wonna mu Qur'ani yali ategeeza abajeemu nedda. Obusalafu kitegeeza abaakulembera basobola okubeera abalungi oba baki abakyamu. Ekigambo salafu mu Qur'ani awalala Allah subhanahu wa ta'ala agamba kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, mulye munywe nga mwesanyusa olw'ebyo byemwakulembeza okukola mu nnaku ezaayita. Biba bibi ebibaliisa? Osobola okulya kiyamba nga bakola bibi? Faman ja'ahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf. Olaba oyo yenna wajjirwa okubuulirira okuvudde wa Allah ne yeekomako, falahu ma salafa, ebyemabega ebyayita byeyakulembeza bimukola ki? Bimusonyiibwa. Olaba ebyemabega byeyakola bimusonyiibwa. Olaba Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali agaana abasajja okuwasaba abakyala abawasibako bakitaabwe, yagamba wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad sala, temuddayo ne muwasa abakyala abawasibwako bakitammwe okujjako ebyo byemwakola emabega. Okiraba kati ekigambo salafu ezo zonna ayati zitegeeza ekintu ekiba kyakola ki ekyayita. Kati akanyamberegewe kali
abantu bagamba kakati olabe bibyo nabiyogera bitegeze ekintu ekyayita kati mu abaliwo mukijjawa okuyita abasalafu tokiraba awa kanyambirike okavao byo nabiyogera tuli nawe byo nabitegeze ekintu ekiba kyakola ki omuntu atandika atyanga akyaliwo mulamu ne yeyita omusalafu biri wano okuddamu kuli wano tuluza mukuli wano kuli wano mu kitabo kino kyenyini onayogera bino necho kyenyini yamanya nti mukibuuza mujja kibuuza ekiraba kati asamweri muno munanga tuweraliki yatopapa nnyo kati nolwekyo aya endala Allah subhanahu wa ta'ala kanti falamma asafuna ay aghdabuna bwebamala okutunyiza Allah byagamba abantu ba Firauna falamma asafuna bwebamala okutunyiza ntakamna minhum nitubazikiriza nitubabonereza ntakamna minhum faagraqnahum ntakamna minhum yani twababonereza nitubazikiriza faagraqnahum ajma'in nitubazikiriza bonna au Allah subhanahu wa ta'ala yategeza abantu bani eh Allah yategeza abantu ba Firauna falamma aghdabuna bi'isyanina wabamal kutunyiza olobu jemu wa takdhib Musa nokulimbisa Musa wama jaa bihi min alayat nobonero byajja nabo intaqamna minhum bi'ajil al'adhab Allah gamba yabassake kibonerezo ekyamangu alladhi ajjalnahu lahum fa aghraqnahum ajma'ina fil bahri bonna Allah nabazikiza munyanja kabetwala onsot shwara kati Allah gamanti faj'alnahum netubafula salafa ngabe bakulembera abayita wa mathalan lil akhirin eranga kya kulabirako eryaba abanajjanga bayine ttumba ngeryabo nabuli anajjanga ayine ttumba eryaba jemu aina abajemu kwalabira naye tujjakola ki tujjamukola tusobola mtu usako ngache twatusa kubajemu abakola ki abamukulembera kigeza buli side esobola okubayo abakulembera basobola okuba abalungi basobola okuba ababi omulungi kumulembe guno bamulaza kuba akulembera abalungi omubyali kumulembe guno bamugaanawo inayo ki ababi abakusoka soto wera likirira bibonerezo byo je biri mukashi kati idhan ono msajja yomu yalete no aya najja ajikatira kubasalafu olobu chai wabainako nagamba mbo abasalafu wonna Allah yali yabogerako ngategeeza ba abajembe cheunyisa nga ayati zizo nnaze nsoso kulembeza jezite zogere ekyo aya makuru ja'alnahum twabafula salafa mutaqaddimina ngabe bakulembedde liman amila bi'amalihim eribu lyenna nakola ki omulimu nga gwe bakola ebikolwa byabwe wadhalika ekyo Allah kireeta liya'tabira bihim omuntu abenga yebuulirira nabo amakulu babere ibura tibo omuntu agala kukola bujemu wali waba kusoka ne tunulira kye twabakola okiraba liya'tabira bihim yebuulirire nabo man ba'dahum abana jolva nyuma bebulire waliyata'idha bihim al-akharun irana abalala baberenga bebulirira nabo wasalaf kade kigambo salaf man taqaddamaka bibaba bakulembera min abaika mubakitabo wadhawi qarabatika nabo lugandalo alladhina hum qaumak الذين هم قومك الذين هم فوقك في السن ابابا بكلي وغورو ميعكا والفضل نمشي نمبرونجي ولهذا كاتوك سينزلا كويتو سمي الصدر الاول اتشاسي اتشاسوكا نبي شيالي من الصحابه من التابعين من التابعين السلف الصالح ينسون غلواتي اتشاسي تكولين بدي نبيشي عليم نبى الصحابة بابا يتباني يطلق عليهم السلف الصالح بابا يتا أبا كولين بدا أبا شي
abalongofu. Lwaki tubaita abakulembera abalongofu? Kubanga lwaki? Lwaki abantu ba umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lwali abaliwo bali be basalafu baabwe? Sinzira kubi nebikulembedde binyi emwe muli ansa. Lwaki nabbi ekyasa kye yalimu ne basahaba n'ebyaddako babayita basalafu bammwe kati abaliwo? Lwaki baitu bayita basalafu? Kubanga be bakola ki? Be baatukulembera mu ki? Mu bukkiriza, mu bulongoofu obw'eddiini eno. Asadiru al-awwal ze kyenjagalamu kati awo mu kubuuza ekyo, njagala omuntu anywezeewo ekigambo ekigamba nti nabbi ne basahaba ne batabiina erimu ku mannya ge baabayita era nga lye libagwanira be baani? Ekyo kye mbadde njagala mu ekyo ekibuuzo. Lwaki be basalafu na salih? Kubanga sheikha agambye nti kullu man taqaddamaka, buli yenna aba yakkulembera min abaika, kabe ngaali mu bakitaabo, wa dhi qarabatika alladhina hum fawkaka fi sinni wal fadli, buli wonna abakubeera waggulu mu myaka ne mu bulungi bayitibwa basalafu. Walidha summiya sadru al awwal, yensonga lwaki olaba ekyasa ekisooka nabbi kye yalimu ne basahaba bakiyita ekyabasalafu? Kubanga be baatukulembera kwene eddiini. Tuli ffenna awo tuseseetuka nno kati assalafu fi al istilahi, kati ekigambo salafu mu kunnyonnyolo okw'esharia kitegeeza ki? Kubanga mu lulimi Luwarabu ekigambo salafu kitegeeza ekintu ekyayita, ekyakulembera, ekyaggwa. Lwe lulimi Luwarabu. Kati mu istilahi inda ulamaa sharia, abamanyi b'esharia kati bo boyogera abasalafu nga bamanyi baddala, bategeeramu ki? Buli ogamba omusalafu y'omumanyi w'esharia ategeeramu ki? Bagamba idha utlika salafu, ekigambo obusalafu ajikulu obiwulira ewamu ku kyalo bagamba bano basalafu, bano si basalafu. Kati seeka akugamba bw'owulira erinnya nga bagambye omusalafu, ekitegeeza eri abamanyi b'esharia baba bategeeza ki? Sheikh agamba idha utlika salafu, erinnya salafu buli lyogera biryogerwa inda ulama al-i'tiqadi, eri abamanyi b'enzikiriza, fa inna ta'rifatihim, definitions zaabwe zonna taduru zetoroida hawla ashabi al-quruni al-thalathati al-ula al-mufaddala. Definition nje kimu Luganda mulangwe Dr. Kimbugwe guwe Makerere mwenye kasoja wena ni garubindi au obo mazeyo soko li doktor somesa Makerere wena ni garubindi aji Hamza na mvudeko aji doktor wawawa Hamza mvuri zaachi. Definition nje chene wafu Muluganda ati mulangira kitenga na Uruganda abamanyi definition nje chene enyinyonyola eba nyinyonyola enyinyonyola y'abamanyi ba akida abenzikiriza tulifena buli lwe boogera ekigambo salafu okitegeera bulungi musi n'okiwulira abamanyi b'esharia abasajja bazibu nnyo abamanyi b'enzikiriza buli lwe boogera enzivuunula baboogera ekigambo salafu enzivuunula yaakyo baabategeeza kino wammanga. Ekisooka baabategeeza ashab taarifati za taduru zetu la hawla ashabi alquruni thalatha, ebyasa ebisatu aluula, ebyakulembera ebisooka, ebisooka ebyasa ebisatu ebisooka byebiru almufaddala, ebiyina enkizo y'okuba nti bye byasukkulumizibwa kwabo bonna abanajja oluvannyuma lwabyo minasahaba okuviira ddala kubaani wattabiina n'aba abagoberera awi sahabati oba baba bategeeza basahaba
والتابعين نبابا قبيرا وتابعيهم بإحسان نشي نبابا قبيرا كبرونجي ببالكو ekitegeza bachi ekitegeza obusalafu munzikiriza katoli takugamba nga abasalafu lwaki beyita basalafu mu lulimi ngate webali byabagamba bya lulimi mu lulimi kitegeza bya byayita naye butudde no muaqida banna aqida bagamba obusalafu kitegeza erinnya litandikira ku byasabiri ebisooka nabbi ekyasa kye yalimu basahaba be nebattabiina n'abaaba abagoberera tuli ffenna era oli ajjagamba ha tukyali ffenna okyali ku byasooka tulinda kajegera kagatta bano kubaki awaha awo basinga oku awunziwe nize wokka onaayita atya jamuiya inaga jamuiyatu tabligi dawati salafiya bagattirawa ne bali kati sheikh agamba nti munnange ne bannaakiida nabo bakkiriza nti bwe bayita abasalafu kyekyasa ekyabasahaba n'abaabagoberera n'abaabagoberera sheikh n'agamba mimman shahida lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bilkhayriya abo nabbi be yawaako obujulizi bwe yennyini nti bwe bakyasinze obulungi abaganda bagamba nabbi be yawandako eddusu nti bwe bakyasinze okubeera baki abalungi فأصحاب هذه القرون المباركة بنني بأسيب يوم كسا أفضل الأمة على الإطلاق ببسينغو برونجي أمة يا محمد صلى الله عليه وسلم على الإطلاق إجتجكو بغاني زبواكو بروزو ينزفون رياكي يورغان ديتو إجو مغا تشريكو بدكو بغاني أكي بروزو تشريمون دابا abo bannannyini byasebyo be basinga ummeeno obulungi okitegedde munnange agamba fiihimu swadikuuna mube mwe muli baswadikuuna washuhada n'abalwani ntalo zidde abajulizi wasalihuun n'abalongoofu namige bonna bali omu abazira namige abalongoofu abali mu ddaala erya baswidikiina be baswidikiina be baba baddiira bannabbi bashuhada ne baddako صالحون ان يبدكو اما دارا غوغونا انا غني ندوا وبالي وغورو غالي مو مبيا سيفيو بتسبا الله تفولين غبو صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا او يبالونجي بنانغ ابو كفولا ايميكوان يبالونجي بو كوبيرانا aba madala ago gonna nga bwogawulidde gaalimu mu byasa ebyo byensonga kibi ebisinga obulungi wa aimmatu ddiini era abo be bakulembeze b'eddiini alladhina ikhtaarahum llahu taala allah be yalondobayo lisuhbati nabiyihi sall llah alihi wasallama babeere emikwano gya nabbi we bamubugirize mu luganda babugirize nabbi we era yabalondayo watabuligi risalatihi era n'alaba nga be bagenda otuusa obubaka bwa nabbi we nga tebabutaddeemu tebabuguzeemu tebabutabinyeebwa yalonda basahaba era ekyabamanyi bonna bakyegattoko nti buli allah waateeka nabbi ababa bali naye byebitonde biba bisinga obulungi oluvannyuma lwa nabbi buli wonna allah weyatumanga nabbi we pa nga bawangana nabo be baba basinga obulungi mu nsi yonna kati kyobalaba allah yamulondera ba abubakari ba umaru ba uthmani ba ali nga bamanyi babaga nti abubakari yasinga ebitonde byonna obulungi ng'ogiyeko eddaala lyabannabbi eddaala lyabannabbi bwe liggwa lyonna n'olizza eno mu bantu addako abubakari okiraba kati allah yamulondera abasajja mikwano gye abagenda otuusa ddaawa ye nga tebagiguzeemu binyeebwa tebagiguzeemu busente wadde ebitiibwa abatakyukakyuka abatadingisa abatanoonya abantu bangi bali sayidi wa yamulondera abasajja bakakasa nti daawa ye bagenda gikola ki bagenda gituusa nga nabbi wagisomeseza sallallahu alaihi wasallama wahum rasikhuuna fi lilmi be bakakensa muirimu arasikhuuna
bebantu abake nkukenyo muyirimu amanyirimu yebuziba siba na abasufi agamba ina irimu yebuziba ubuziba wa الراسخون هم الصحابة الراسخون في العلم هم الصحابة أبينا يريمو يهو الزبا إيا نويرا غيرينجا إنسوزي بيبا الصحابة المهتدون بهدي النبي أبارنغما نغبارنغم لكبرنغم والنبي وابو صلى الله عليه وسلم شوفوا لابو الكباكو لنغبام رموزا يا رسول الله شنو جيشيري شنو نبي تقولي نبي يغام بياتي أبو ناغامبا الحافظون لسنته اباكو ات السنه زي نبازي تكوميرا نفه نبازي تتوساكو وهم اعلام الهدى الاعلام جمع علم وهم اعلام الهدى بيبوبونيرو وبوبورونغام ونونيا زنو علامات الطرق وبونيرو بلاغي كوبون تشا غوندي سماي ناجنا كومبي وانو kati wabo ya karabu bwone robo mubia irimu baso habu bebali wabwone robo hachi mubia irimu na gamba wa maswabihu duja era bebali ebitanga arabi ebizikiza aduja bimana adhuluma bechi gematabaza gebizikiza mlangira abadde watenga mlangira abadde wonga njogira oluganda lwokumpi ekigambo duja yani sawadul layli wa dhulumatuhu sawadul layli wa dhulumata wa dhulumatuhu ibata duja ge zetabaza ezebizikiza bamuza abo oluganda runo lwe Kampala ne Sheikh Fadi abewanu wano kinoni banashibuga abo bo bavudde mu Luganda lwaffe zetabaza zebichi tekuzaifo bo kyali buli wonna awanga ekibuzi ekizikiza buza sahabi yakola atya kiyakola nga wamaze kumulisiza kibategeeza maswabihu duja zetabaza zebizikiza buli wonna wofunye kintu ngolaba mu kitali kiriya buza basahaba bakola ki nga bakumulisiza ajagede zetochi gwobuluwa kandi wanutankanye yemu boza abasahaba bakola batya ebiye bitangala biye bizikiza uri wamu zetabaza oluvanyuma lwabwe thumma man tabi'ahum min ulama'i alislami aludul oluvanyuma baba goberera mubamanyi b'obusilamu aludul yani abayine dini العادل بمعنى وانجي نعم وبجولزي العادل عند علماء الحديث يا اخي ومونتو كوبيران عين الدين متدين يا بير رجل عادل سيغامانت ومين كانيا كانيا ووقتي العادل عند علماء الحديث بتجزا المتدين ngabya akola aine dini adilun bimaana mutadayin musajja aine dini si wa masekati amasekati muki naga nabana agamba summa man tabi'ahum min ulama'i alislam aludul min aladil bekubanga abantu banaddin tebaina katemba tebaina kubuza abuza bagat adilun ila muhimu ya hadithi babu uza baga anti adilu nga ba mjiyako hadithi bimana ya muntu umuntu wa ine dini ajaya makulu ga adilu gona kati gobo ya gara gona baga agenda kugobe ila adilu bikuba kulamula agenda kulamuza wenkanya bikuba mazima agenda kugela mazima bikuba kujulila agenda kuwa bujuli zibabuli babutufu hadithi agenda kugela hadithi nga antufu abira adilu agenda kugela hadithi nga antufu watiri mchigambo chona kubanga ene dini yesufi eri waguru wa adi emupushingo kubanga ayogera bitufu ajjawo obulimba ayogera mazima kati adinu ekiri waguru wa adi ekitende ekiri waguru dini nga bannaddiini abeesimbu abamazima mu ddiini yaabwe ekitegedde min al a'immati al a'lam
muba imamu abanene almashhudi lahum bil imama wal fadli abawebwa ko bujulizi nti ddala bali bakulembeze era bali balungi watibai sunna era bawebwa ko bujulizi nti bagobereranga sunna wal imamati fiha nokubanga bali bakulembeze mu sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam wajitinabil bid'ati era nga bali bewalira ddala okuteeka mu ddiini ebitaliimu walhadhra minha era nga bamanyibwako okwekesa abantu okuzuula muki mu ddiini wamimman ittafaqati lummatu ala imamatihim era abo umma beyegattako ku bukulembeze bwabwe waadhim sha'anihim fi ddiini nokuba nti ensonga yaabwe yali nnene nnyo mu ddiini makulu baali banene mu ddiini walihaatha kati okusinzira kwebyo betuba okwogera summiya sadru lawalu bisalafi ssaleh ekyasa ekyasooka baakituuma ekyasa ekyabasalafu abalongoofu nga allah tabaraka wataala bwe yagamba waman yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda oyo yenna yenna waman yushaqiq yani waman yukhalifu oyo yenna alyawukana ku nabbi min baadi ma tabayyana lahu lhuda oluvannyuma lw'obulungamu okubanga bumweyolese wayattabii ghaira sabiili lmuminin n'agoberera ekkubo eritali lyabakkiriza wahumu sahaba n'atagoberera kkubo lyabasahaba ekigambaawo allah kyeyagamba ghaira sabiili lmuminin bagamba lyekkubo lyabasahaba ebaali bategeeza oyo yenna alyawukana ku nabbi n'atagoberera kkubo lyabasahaba mu bye bakola mu kusinza nuwallihi ma tawalla naffe tujja kumukyusa nga tumwongerayo eyo gyakutte tujja kumwongerayo eyo gyanaaba akutte naye gye binaggwera wanuslihi jahannam ajja kuwunzika nga tumuyingiza omuliro jahannama ensonga ogitegedde kwawukana ku nabbi nabaani nabasahaba tujja kumwongerayo eyo gyali bakutte wanuslihi jahannama tujja kumuyingirizayo omuliro jahannama wasaat masira ate olwo bwe budde obukyasinze okubeera obubi obwo bwe budde obukyasinze okubeera obubi wakauluhu taala etteeka eddala eryokubitugamba wasabiquuna al awaluuna n'abaakulembera ababereberye min al muhajiriina mubaasenka okuva emakka okugenda e madiina wal ansaari alladhiina ttaba'uuhum bi ihsaani n'abaabataasa ab'e madiina abaabagoberera mu bulungi radiya llahu anhum wa radu anhu allah yabasiima nabo ne bamusiima wa aadda lahum jannaati era allah yabatekerateekera ejjana tajiri min tahati al anhaaru ezikulukutira wansi waazo emigga khalidiina fiiha abada ng'abwe baakubeeramu lubeerera na lubeerera dhalika alfawzu alazim okwe kuwangula okukyasinza okuba okunene ebyo byasolaba allah bwabisuuse nabbi byali nabo bamuhajirina ne ba ansaari allah abasiimye allah yabasiima nabo ne bamusiima okwo okusiimibwa kwa allah kwe yabasiima kwe kuwangula okukyasinza okubeera okwa waggulu waqala nabiyu sallallahu alaihi wasallama nabbi yaboogerako era abo allah baava okwogerako mu qur'an naga khairu nnaasi qaruni abantu abakyasinza okubeera abalungi kyekyasa kyange thumma alladhina yalunahum oluvannyuma ekinaddirira thumma alladhina yalunahum oluvannyuma abanaabaddirira wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa sahabatuhu wattabiuna lahum bi ihsaani hum salafu hadhihi l umma kati mwetegereze wano asooka empeho zaifa nsomeremu katonaako soko somemu akatono nga bwenywa ku lwendo lw'amazzi mulangira temujaleeta amazzi ku mimbali kati wano ekinyusi we kiri wano wetugenda kullu man yad'u ila mithli ma da'a ilayhi rasulullah
صلى الله عليه وسلم وصحابته والتابعون لهم بإحسان فهو على نهج السلف. الله أكبر الله أكبر. أريد جنب الشيخ واجتيه مدة الشيخ أغامي أرفاني مروكبا أنت أبا سرفو أتبولي دبرونجي أنت يشاسن نبي شيالي من بس صحابة بين أبا أبا قبيرة سيبشي إرا الله ناغامبا أرياو كانا كواب ويباريكو أكاني أمبرغي كجاكوبا كمجد كسول ياو كانا كن نبي شيالي كن بس صحابة بي Emberenge genda kubegaze kastori geza no yawana kunabbi che yali ko ne basahaba emirerembe genda kubojizadde kakati sheikh nali okagamba wa rasulullah omubaka wa allah wa sahaba muite mutume mutume wa allah wa sahabatuhu nebani neba masahaba be والتابعون لهم بإحسان نابا قبل لكبرون جوابوا بباركو هم سلف هذه الأمة بيبا سلف بيا أمين يوب سلام أكبرتك كما زبرون كالكريا بيبا سلف باشي قتلنا ولدا وكل من يدعو نابولي النار كل الدعوة نقاكو ولا بانتو إلى مثل ما دعا إليه رسول الله Nenga abakowole la kwecho nabichi ya kowole la anga ko. Tulifena. Wasohabatuhu. Ngerani basohaba cheba kowole la anga ko. Watabiuna. Naba gobele zibabu. Nga chebali ko. Lahum bi ihsani. Ababa gobele amburuji. Fahuwa ala nahji salafi. Na yaba kunkola yaba salafu. Waji. Ajikuru agai khalas. Aji Hussein kuru achigadde gaid khalas tumita musalaf kati againti kankadde mkano againti wa kullu nabuli akanze bagulu wa rasulullah umbaka wa allah mutume mutume muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sibatu amuitanga wafe wero tumita mutume mutume muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sahabatuhu nebani neba masahaba be والتابعون لهم بإحسان لا بابا قبل لك برونجو وباركو هم سلف هذه الأمة بيبا سلف با أمين يوب السلام وكل نبولي من يدعو أنا كولا نغابان إلى مثل ما دعا إليه رسول الله نغابا كولا كويشي متمشي يا كولا نغاكو وصحابته نبما الصحابة بينا شبا كولا نغاكو والتابعون لهم بإحسان لا بابا قبل زباب كبرونجو وباركو فهو على نهج السلف نيابي لكم قول يا بسلف ناجي بمعنى الطريق أبي لكم قول يا بتي أبي لكم قول يا بسلف قاتلنا الشيخ ناغامبا من الشيخ الله مساسري ولو يشري اتسوم ويلا بان تويلا ناچو قد وناغنا چي مرونغولا اي كاتبالي بسلف باري اي كم نبي ونبي قاتل ممولي وانو يوغاندا Muli mbiasari wakaiti biasari kumumeka. Washi mugamba. Washi mweita basalafu. Sheikh agana chimurungula nacho. Agamba acha shekhe. Shekhe agamba. Watahadidu zamani yu. Okomeka. Okwe chisera. Nogamba nti. Okuva ku nabbi. Okutusa ku imamu Abi Hanifa. Obo okomese chisera. Obo okutusa ku imamu Malik. Obo okutusa ku Sheikh Islam bin Taymiyyah. Chaka atahadidu zamani yu. Okome kwa kwa ichisera. Nogambo kufa kuna bikari katugambe katukilize. Okutusa kwa Ibn Taymiyyah. Mumiaka lusavu abili munana. Nogome kira hao. Sheke ya gamba. Watahadidu zamaniyu. Okome kwa kwa ichisera. Laisa sharutan fi dhalika. Sika kwa kulizo. Kwa kubeira musalafu. Mtu musalafu buwakuma. Okubeira musalafu. Techiri kukichisera. Nchabali wechisera kufa wano okoma wano bebachi beba salafu kani nedda nagamba bali sharut akakwa kulizo huwa muwafaqatul kitabi was sunna Allahu akbar kukwatagana na Qur'ani na sunna oyitegede bulungi akakwa kulizo kali aka kubanga byokola bikwatagana chi na Qur'ani na chi
na sunna za mbaka sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nagamba si chechoka fil aqidati munzikiriza ngenzikiriza nabbi yali kone basahaba nawe jokola chi wal ahkami na mateka temuli abagati bani mudde kun nabbi chiyakola mudde kun nabbi chiyagamba mudde wal ahkami na machi na mate wasuluki neneisa ngaba sahaba ban nabbi ebifananyi byabwe waliwo abantu abo bifananira ddala ngabo balabe neisa yabwe yaba sahaba bwe yali bifahami salafi nenga byonno bitegeera ku ntegeera yabako kulembera agambye akakwakkulizo k'okubeera omusalafu si kuba nti bali baali wala attahadidu zamaniyu awil makaniyu okukomeka okw'ekiseera oba ekifo nti bali baali madiina mwe muli Congo bali baali madiina mwe muli Rwanda eyo si nsonga attahadidu zamaniyu wal makaniyu laisa sharutan fi dhalika si kakwakkulizo nti ekifo bali kye baalimu mwe si kye mulimu mwe muli Ukraine nedda okukomeka okw'ekitundu n'ekiseera ako si kakwakkulizo kakubeera ku nkola y'abasalafu wabula kakwakkulizo kali aka muwafaqatul kitabi wassunna kasitoba ng'okwatagana ne Qur'ani kyobona ekibuuzo buli nnaku kijja mu mutwe gwange ne bwemera ne Sheikh Fadi tukyejjukanyako wamaatha alayhim law amanu billahi wal yawmil akhir abantu bafuna buzibu ki senga bakkiriza Allah n'omubaka ne bakoma nabbi we yakoma bafuna buzibu ki nga nabbi kye yakola kyokola nga kye yaleka ng'okireka bali simanyi bafuna buzibu ki ekibuuzo ekyo nkyebuuza buli kaseera ofuna okaluubiirwawa nga nabbi we yakoma kye yakola fattakullaha mastataatu naye okubeera mu byokwewozaako buli kaseera kino mulaba kibi mwebugudi amasanyalaze ente ennyonyi essaawa lwaki gaalubindi ebyona byali okumulembe gwa nabbi yaahi urfuq ala nafsika wesaasire wesaasire musiraamu gaalubindi nabbi yazambalako basahaba bazambalako nabbi yagulako ku muzindaalo nabbi yayambala essaawa nabbi yatekako kamera mu maaso ge yaahi nabbi yali nyangansolo mulwaki muli nyennyonyo namwe mutambuza ebigere wesaasire jamaa akakwakkuliza okuba ku nkola y'abasalafu sheikh agambye kasisa byokola bibanga bikwatagana ne Qur'ani ne sunna munzikiriza nabbi bwe yakkiriza ne basahaba naye bokkiriza ennyambala enneeyisa amateeka nga bwe baagategeera nga naye bwogategeera kyova olaba ebiseera ebisinga gwe buli lwovuunula aya baseeka bakubuuza ekibuuzo eki mubakulembera ani yategeera nga bw'otegedde kati nga aya egamba wallazina jaau min baadihim yaquluna rabbana ighfir lana wali ikhwanina allazina sabaquna bil imaani bannaffe ab'edduwa bagamba nti edduwa yiiyo ey'amakumi ana yiiyo bano bababuuza ekigambo kimu kyokka ani yategeera aya eyo nga mmwe okitegedde just kabuuzo kangu nnyo nabbi gwe yakkako aya tesse ku mmwe kyemugaa yasse ku mmwe nabbi yagitegeeramu ekyo abubakari umar uthman ali imamu abi hanifa aya yategeeramu dduwa y'amakumi ana kyoka bo tebagisoma ngaate nabbi gwe yakkako kati kasita obitegeera ng'abaakulembera bwe baabitegeera ojja kubeera ku eyo enkola katutera okumaliriza kantandika okuwumbawumba kyalina akasonga kakulu kenjagala okumaliriza mpumbewumbe sheikh agambye Allahu akbar sheikh aleeta ekigambo ekirala fakullu man wafaka alkitaaba wassunna Allahu akbar buli yenna alikwatagana ne Qur'ani ne sunna fahuwa min atibaai salafi ali mubagoberezi b'abasalafu kasazeeko n'emisittale esatu oba kateeke mu ssaako booti kateeke mu ssaako mosi nga weraliikiridde yaba okwatako irimu yekuyingidde ok irimu yekuyingidde okitegeera sheikh agambye fakullu buli kanzivunule nyukuta ku nyukuta man oyo
wafaka alikuatagana alkitaba ne Qur'an wasunnata ne sunna zombaka fahuwa ye min atibai agenda kubera mbagobezi as-salafi ababasalafu. Allah akbar kasoke kama leo wa in ba'ada bainahu wa bainahumul makanu wazamani wazamani ne wabera wesudde wa in ba'ada bainahu ne wabera waliwe bange yesudde wakatiwe wa bainahum ne bali betwasoso okwogerako al makanu muchifo bali bali makka madina goli Uganda wa zamani nechisera bali baliwo mwaka ogusoka ababala takwimul hijri goli mulukumi mubina mwana mwetano obana mukaga ne bwaba waisewe emyaka mingi obera mugoberezi wabwe nagamba wa man khalafahum atoyo yennali awukana ku nkola gye baliko falaisa minhum oyotaba wa mubasalafu wa in asha baina dhaharanaihim ni waba wanga de nabo chovola ba Abdullah ibn Ubay ibn Salaf ibn Ubay Abdullah ibn Ubay ibn Salud si musalafu wa fe ya wangala na basalafu bali Kongo ne yali munafus Abu Jahal si musalafu wa fe Abu Talib si musalafu wa fe Abu Lu'lu'l Majusu si musalafu wa fe Ruachi yawangalira ku kyoto ekyabasalafu nambeemu naye ebikolwa bye byayite biwafaka na kitab wa sunna ekyo kyokka kye kikufuula omusalafu kati nno wano ekibuuzo kimbo by'omutwe omusiraamu we Uganda akiyisa mukamwa n'agamba nze si musiri musalafu abawaawa ng'omusiraamu we Uganda kati nze siri musalafu ekibuzo kinsoya abawaawa omusalafu ali ku nkola ki omusiraamu ali ku nkola ki bagamba ffe tuli basiraamu muleke kugamba abantu nti basalafu abantu mbagambe basiraamu ayati ezajja mu Qur'ani zigamba abantu kubeera basalaamu basiraamu basiraamu ku nkola ki